So I want, together with the team, to take a knee as a gesture of standing in solidarity with our brothers and sisters in the United States of America. And we join them and all say, Black Lives Matter. Black Lives Matter. Thank you very much. Bobi Wine ensonga za George Floyd eyattibwa omusirikale wa America ng'amutadde vivi mu bulago aziyingiddemu. Jjukira nti nno omusirikale ono yakozesa obukambwe obw'ekitalo era nga bwe yateeka evivi ku musajja ono omuddugavu omusajja n'afa. Bobi Wine avuddeyo era n'agamba nti nno all lives matter, nti nno tulina okuyimirirawo ku lwabo baddugavu bannaffe. Alumiriza President Museveni obuteenyigira mu nsonga eno eyabaddugavu okutulugunyizibwa abeeru, kyokka ng'ate y'omu kwabo abakulembeze abalina okuvaayo kubanga y'omu ku bakulembeze abatuulira ddala ku ntikko mu kulwanirira abaddugavu n'abafirika, kyokka teyeefiirayo yadde n'akatono. Ensonga eno agisudde muguluka. Jjukira nti n'abaana abaali babonaabonera mu China nga babatulugunya abaddugavu bonna bonna, Bobi Wine agambye mbunno nabo teyabafaako era yeesuulirayo gwa naggamba. Bobi Wine agambye nti nno ye agenda kuyimirirawo n'abaana bano, agenda kuyimirirawo na buli muddugavu era nga afukamidde n'okufukamira n'assa ekitiibwa mu baddugavu, n'agamba nti nno all lives matter. 2 weeks ago, yet another black man was murdered by police. Brother George Floyd was killed, which sparked off a wide, wave of protests against racial injustice that has persisted for so many years in the United States and yes, all over the world. We join the brothers and sisters from different races demanding for justice for black people and equality. I must also mention that it's rather embarrassing that protests are going on in all cities of the world, but here in Uganda we cannot raise our voices, we cannot publicly stand in solidarity with our black brothers and sisters in America, because it is not only illegal but it is dangerous in Uganda to protest for a right. President Museveni, who has for a very long time purported to be a pan-Africanist, is silent in the face of this injustice. Just like he was not only silent, but also blocked all our efforts to return our brothers and sisters that were being oppressed in China on account of their skin color. The same is happening. Uganda is giving the world a deafening silence about the injustices that are going on against black people in America. So I want, together with the team, to take a knee as a gesture of standing in solidarity with our brothers and sisters in the United States of America. And we join them and all say, Black Lives Matter. Black Lives Matter. Thank you very much. Oli ku Uganda News Updates, ky'oba olina okunkulanyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ate osharinge. Mwebale nnyo, mwebale eddala. Sigadde nze Roger Maloboozi.